ogamba otya mukwano gwange wenna atava ku lutimbe olwa Cows TV, nkwaniriza nnyo ate ne nkwebaza byansusso nnyo olw'okwewaayo n'otambula nange ebbanga lyonna. Leka mmale okutwalako mu basajja Abachina. Abachina bano waliwo we batulaga ebagenzeeko ewala, naddala mukola ebyokulwanyisa. Waliwo ekyokulwanyisa tutera nnyo okukiraba, leza, kye tuyita leza, high energy lasers. Omusajja azikutunuza mbutunuza nga tatulisiza sasi takanyuze kikompola, naye n'akutunuzaamu amaanyi ago. Kati amaanyi ago abasajja Abachina ba tebalina kati kye bongeddemu. Luli ng'amaanyi ago bwe gamala okuba nti gasukumiddwa, olumu gavaamu akabugumu bugumu. Kati ogenda okutegeera ggwe mukwano gwange alumbibwa n'omanya nti abayaayi bankoze bwe bati, kati abamu babadde bakyebalama. Kati omusajja Omuchina yakitaddemu ebirungo akukanyugira amaanyi gano, high energy lasers, n'otokifiiringa nakifiiringa, wandigenza okifiiringa ng'ofa, ogenda okukifiiringa ng'emmeri yeekutukamu, ogenda okifiiringa ng'ennyonyiyo emaze okuba ng'esannyalezeddwa. Kakati be basajja b'eggwanga erya China aba Mekinze weapons breakthrough, naddala mu nsonga eno eya laser technology. Wengenda okutwalako mukwano gwange otegeere ensi weeyongedde okubanga etuuka naddala mukaefuba okubanga bakola ebyokulwanyisa ebyomulembe. Naddala guno mukwano gwange oguliko kaefuba okukola ebyokulwanyisa biri byennyini munywanyi wange ebyalagirwa. Omuchina akulaga bulazi nti watuuse weewaawo, naye ng'ogamba otya mukwano gwange? Bamuyita Namwa Usharifa Mukyala Haji, munnange nkusiimye nnyo okuba nti gy'oli otugoberera. Kyekimu n'owemmamba Nansubuga Aisha, waliwo awo n'owendiga bamuyita Nakyejo Flavia, kakati waliwo atalina kika bamuyita Alisa Akiiki. Ama Dawson Dingo gamba otya ndabira squad yonna eri e Johannesburg, abantu baffe abatugoberera kyemukola ekyo bannange kyamuzinze ddala. Abali mu America batuwa Philosopher Jagwe, olwate Kimera Mahmud Yusuf, ne squad gyakulembera okuva wali e Cairo negoberera Cows TV. Ate musajja wa Kabaka Kigongo Muhammad ye yakulembeddemu squad y'abannaffe ab'eggwanga lya Buturuki, mwennambaniriza nnyo. Sebo Mufti ogamba otya Shabaransi, ndabira squad ye Bungereza, waliwo awo mukadde wange Alhaji Jamiru Unsu, ne wabawo ne Haji Rashid Katoke, mwenna please big up. Kale Isa Kavuma obanga joli mwenna mbaniriza. Abali e Kampala Uganda mugamba mutya, mumuli bange tugenzeko munda mu ggwanga lya China tumale okulaba bano abamu bwe bayita obusajja nabwo bwe bwongedde okubanga bulumya abayaye emitwe. Abasajja njawu tegeeze ba military scientists ab'eggwanga erya China ba succeeding in enabling high energy lasers to operate indefinitely without overheating. Omanyi mukwano gwange gwatugoberera, kakirya ng'abamu okwata essimu bw'ojogererako obudde obuwanvu n'etandika okukyamuka, ekyo kyakulabirako ekisooka. Ekyokubiri, osobola okubeera ne tooki n'ogisaako, bweyako okumala akabanga n'ogikwataku waneeno ku kalabirwamu kaayo etandika okuba ng'ebuguma buguma, n'ebintu ebirala bingi bwe bityo. Ne mmotoka ndoza tukkiriziganye, bw'emala okuba nti ekoledde okumala ekiseera ogenda okugikwataku wano ng'ebuguma buguma. Kale nti n'ebyokulwanyisa ebimu bwe bityo. Bwe twogera ku laser energies, high energy lasers, gano gaba maanyi omuntu akusukumira masukumire, n'aba nga takubye sasi, n'aba nga takanyugidde kikompola, naye n'akutunuzaamu amaanyi gano ne gatandika okuba nti gakuyonka. Gano amaanyi gatuuka okuba nti gakusannyalaza, ate siguweko omuntu, naye basobola okugatunuza mu lyato, agatunuzibwa ku mmeeri oba ku nnyonyi oba ekintu kyonna eky'omuduyi eky'obulabe. Kati wabira bagakutunuliza nkugambye gwenga gugasobola okuyonka, saate era mu ngeri y'emu ojja kwesanga mukwano gwange nga gayina okusannyalaza n'ekyobulabe kyonna, so nti gakuba buli kimu. Kino eky'okuyonka omuntu saagadde okyewuunye nnyo. Bano mikwano gyaffe abawangaliddeko mu mawanga naddala g'abazungu bakimanye nti polisi zaayo gwe gyobeera ne batuuni manyeffe ne batutuuzaako zi batuuni ebazze okukukwata naye ng'ofuuse stabboni. Omusajja akutunuza mbutunuza kanankanikaawo ne kakuyonka ne kakusannyalaza n'ogonde awo ne bakutwala. Kaba tekagenda kutta naye kakunafuya bunafuya. Kakati n'abasajja ab'eggwanga la China mu kye tuyita high energy lasers abalazi wala nnyo, nti eky'okugamba nti kutunuzeemu amaanyi gano okumala akabanga gatandike n'okubuguma, munnange ekyo bakijjiddewo ddala. Era kati batugamba eno research breakthrough makes it possible for Beijing to develop high energy laser weapons that can shoot for as long as their operators desire.
nti fact ngabo laba toche yu katukose chifana ncha toche nti oinacho ya galo ukulaba ni toche ye inawe kuma bweba ya kweyo ngile uchibachi laiti laiti ngatecha asobra kubange kurenge za bulunji jiweta gu kubangu ulaba katiganu guga bamanya basajja bagasukuma na ye katigatu ukamu distance mpamvu nyo without interruption and without any degradation in performance ngate walicho na ekigendo kubanga kigalemesa amaanyi gano okukola omulimu ekyokubiri nga tegagenda amaanyi gano kukendeera kyetuyise degradation in performance yeri torch nti bw'okuba laiti ya torch waliwo weekuma weekusobozesa okukuma okulaba kati biri ebiddako eri nga tokyalaba bulungi ng'olina kuba ngaazibiriza kati eno yo kasite ekubibwa ebeera kiwedde kakati abasajja basinzire ku National University of Defense Technology e Changsha mu China ne balyoka batuka kasa kwa results wamu n'okutne test zino nga bwe zikoleddwa munnanga oluvannyuma abasajja bakulu bano batunnyonnyodde nti ba developing a new cooling system that makes it possible to operate high energy lasers indefinitely without any effects from overheating ebite bikyaliwo kati eno ne bagiyita huge breakthrough naddala mu kuimproving performance ya maanyi gano nga basajja bakugamba zino bwe tuba nga twali tulabye ku lasers nga amawanga gazikozesa zino balina okuzimanya zaawukana these high quality beams that can be produced not only in the second but also maintained indefinitely yes, not only in the first second but also maintained indefinitely sibya gamba nti mulisaako bumulisa wali eri kaakati jjaa osobola okukikola bwotyo nga tojjeko okumala ebbanga olwomuduyi natandika okubanga mukwano gwange awoloma akati bakugamba mweno embeera omusajja mu China agamba nti tebakomye ku ekyo olw'okuba nti bw'otunuulira zino laser high-tech energy lasers bwe ziba zikozesebwa okukyankalanya omuduuyi zikola kikala olumu kiba kya green green olumu kiba kimyukirivu n'ebikalakala bwebityo bwebityo kati osobola n'okuba nga okirengera n'omanya ani gwe balumba ani gwe bayonka kati y'omu China wanayongedde okikola mu mbeera nga ssebo asobola okukajugira amaanyi gano n'otogalaba kwegamba mu bufunze nti agafunidde ssebo ne kale ya bulaka atuuba budde bwakizikiza n'akukajugira amaanyi gano nga ga bulaka mwalaali gujja kubanga olaba kizikiza era olowooza nti nzikiza just darkness kumbe waliwo amaanyi amalalawo agayitidde akati bazita death rays that can instantly kill targets ge maanyi gano nkugambye leza z'owulira bakiyise death rays rays ziba rays byebiki mu luganda nammwe rays tugayitenga amayengo tuziyitenga kiki nga bw'ogenda mu x-ray bw'otwala omulwadde mu x-ray x-ray kyuma ekyo kiyina rays zekikanyuga ku mubiri gw'omuntu okuba ekifaananyi ekiri munda ezo rays in fact n'etooki yennyini esindika rays zetulaba akati gweziteeka otya mu luganda naawe kale akati katugayita amayengo g'ekitangala kati bakugamba nti enekusukumira death rays amayengo g'okufa that can instantly kill targets agagasobola okuba nti ssebo gattira ddala kyonna ekibeera kiruubiriddwa naye nga bakugamba nti abasajja gamba ng'abeggwanga lya America nabo babadde ne most high profile US laser weapons naye nga kati olunaku olwaleero ne ku ludda olwo omusajja omuchina akulaga alwanye nnyo okulaba nga lwakiri amenyawo mu Amerika nti Amerika asigaze byalina naye naffe tumulage nti ate kino kye tukoze kijja kuba nga kijujubya omuduuyi anaawulira kale nno ye nteekateeka gy'owulireyo ku musajja omuchina awo atutuusizzaawo ogamba otya omulungi atava ku Kaus TV nyongedde okwanirizaako.